Abakulembeze 30 mu disitulikiti y'e Kalungu nga bakulembeddwa omusentebe w'akakiiko akalwanyisa ekirwadde kya COVID-19 era ng'ono ye mubaka wa pulezidenti mu disitulikiti eno Pastor Caleb tukayikiriza bagemeddwa ddoozi yaabwe esooka ey'obulwadde bwa COVID-19. Yenze I'm a witness. Ku balala bagemeddwa kuliko akulira ebyobulamu Dr. Samuel Sentamu, amyuka RDC Abel Bakunda, omuduumizi wa poliisi Charles Okero n'abakungu abalala. Maze kufuna kaiso kange yatandika n'abasawo n'abasomesa kakati ne district task force twagadde kukiraga nti katuufu. Sentamu ategeeza nti basooka basawo 450 kyokka bangi ne beebuzaabuza. Abasomesa bajjumbidde nnyo okugema kuno era ng'akisuubirwa nti bakugemayo abantu abalala bawera 700. Abasawo tebajjumbidde bulungi naye mu nnaku ezitumalidde bazze ne bajjumbira n'okusinga tusinza okufuna abajjumbidde nnyo badde basomesa ate nga basomesa bonna tubakubiriza mujje tubageme n'abasawo abasigayo abadde bakyalinamu omulumulu namwe muveeyo gye muli bagema abasawo 450 kati wiiki eno ey'okubiri era tusuubira okugema abantu abasigadde 700 n'okusobamu tumanye doozi zaffe ezisooka then abantu abo tunaba tugemye tubagumiikirizeeko wiiki 8 bakome bafune doozi zaabwe ez'okubiri. Sentamu annyonnyodde nti obuzibu businze kuva ku bigambo ebyasasaanyizibwa ku mikutu emigattabantu nga byogera ku ddagala erigema obulwadde buno ng'effu. Negativity on social media, the distances if workers have to move. We vaccinated, last week we vaccinated 456. Samples nyingi zijibwako kubanga tuyingidde samples ziwera 5 mu mwezi mulamba guno. Nizo tunafunamu omuntu ali positive. Ekituyambeko nti omwezi gwa March gutubeedde mulungi. Mwezi gwa February twafunayo abantu baali 2. RDC tukayikiriza bano wabanukulidde. Vaccine eno ewona abantu abagamba nti abazungu baagala kutumalawo balimba kubanga omuzungu toyina engeri gy'osobola kumuwona n'obwabanga Uganda tetukola ne panado netukola ebirala endagala zonna nga tuzijja bweru. Kugema kuno kubadde kulungi tujuza si kwa kukaka naffe n'abamawulire mbeebaza namwe mufunya kaiso. Sennabuli abaagala ina yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.